Yo Gundam, yo get it! Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Nsaba otubulireko enteekateeka eriwo kandako enteekateeka eriwo n'ekyakuviiriddeko nga tetunabagenda kubaŋŋanga eri era kiki kye tuzzaako era okyagala enteekateeka ebeera etya surprise oba atulaba sako n'atugoberera ku Uganda Byogere embeera bw'etyo bw'eri naye akakuba kye kakukoze akawewo omukulu nsaba oyongezeeko ku ddoboozi katono amannya nze muyiga Faizo Kisiki era nga nze omuyima wa Faizo Cafe Bistro ekyali wajjala restaurant yaffe gagadde ekola pizza n'emmere y'ensaniya ekisinga okugoma wano ekibuga Kampala olwaleero twasazeewo tujje twegatte ne ku bannayuganda bannaffe abalala bonna tukuliseeyo emikwano gyaffe babizonto abaafuna ekikanga kutandikwa ya wiiki ewedde abasajja baffe basibibwa mu mbeera ezaali kiriya ababagoberera ennyo okusala we tugamba nti munnaye musajja munno bwagulwako ensonga yonna era ekikwatako gwe erinnya amugoberera mu mbeera efaanana bwetyo so twasazeewo gaffe nga bafaizi kaffe mu mbeera gye tuyinawo yaffe gye tuyitamu okumanya nga tutambula ne baserebu baffe bannakatemba bakomediani abayindi twasala okujja kuyimirira nabo mu mbeera ey'essanyu n'embeera ey'ebizibu olwaleero bwe kiba nga kiri wa bizonto ffe nga bafaizi kaffe kitukakatako okujja tuyimirire wamu nabo era tubeetikidde omubaka nandi omuganda agamba kiri mu kukimanyibwa nnyinikyo ffe tubeetikidde emmere yaffe ey'olusaniya okuba kulisaayo n'okubayozaayoza emirimu emingi era emirimu gye batukoledde ffe nga bannayuganda olwolwaleero tusazeewo ne tujja nga bwe tutuuse twagala kuba kubako surprise oyagala kakolebeerenga surprise ebeerenga surprise kubanga tebatusuubira era tebakimanyi nti ffe nga bafaizi cafe bistro ekyali wajjala bannakinkumukola emmere y'ensaniya ne pizza tubagoberera ate tubaagala nnyo esaniya gy'oleese egenda kuliibwako abantu bameka okusaniya wetuleese bigenda kuliibwa kitoleenye abantu mukaaga baawo naye nga n'abantu ekkumi basobola bungi okulya ate buli omu n'aliira ddala nawulira nti kyendidde kikoze amakulu okusinziira kwekyo kinini kyebatuwadde nga tetunabagenda basisinkana tukkaanya abantu bano bagobererwa abantu bangi naye ate kyewuunyisa nti balina entala endala ze basinkudde oba oli awo bandirowooza ne bagamba nti atuleetedde atusaanyeewo tugenda sooka kugabanako naawe era bwe kiri olwaleero ffe enkola yaffe nga bafaizi kaffe tetuyingira mu ntalo ziri beyond business tukole oba enkolagana yaffe n'omuntu gwe tuba tuli naye tetuze mu ntalo era tetuze kwegata mu ntalo lwa muntu yenna obula tuzze just kutuusa ddoboozi lyaffe na bwagazi eri ba bizonto okitegeere naye tetuzze gamba nti twagala kulwana ne gundi oba twagala kuzzaako ne gundi ogwaffe guzze mu mutima mulungi kwagala kubazzaamu maanyi bannaffe abo ni munaayo nti webakola naffe tubyagala nga bafaizi kaffe era baba babyongeddeyo twongera okubakakasa nti bangi babagoberera bangi abantu babakkiririzaamu mu mbeera efaanana bwe atulaba munnyonnyoleko saawa meka zeotuuse ntuuse sawa za lanchi oba kumacha zize sawa ya lanchi nanga sizadala ngi mikwano gyaffe esala yaffe ebadde eriemu kusanga nga tebannalya yes batuleko surprise yaffe olwaleero nga kulwabakyala tukikoze kagenderere ngaensi yo eri mukujaguzana kulwabakyala naffe tuze kujaguza abaserebu baffe bana babizonto kakyayokya nyokya bulungi tugende nga tekanabawola tusitule tugende nga tekanabakuwola atuwuliriza saako n'atugoberera lwe lwolusaniya abakulu bagenda kulwemiisa akakuba katonyerera naye munatusonyiwa katugende bwe tuti tugenda yitaawo bwe tuti gende genda awo nga woobadde otuddewo tugenda okgenda batugulirewo wano yita wano wano wennyini gende
Yes, I will. You can't get it. You know, no one come on to you, sir.
muka tu gende kuku meze ntuku vingazi tu gende kuku meze ntuku Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.